Endobeso. Endobeso. Kano kenyini nyini. Magi. Wangi. Nkulamusizza. Alesebo. Enyongera ku kudoboozi katini. Alesebo. Yenze Kadima na Mayanja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekinda buli ky'omuziki. Oh, Mukulu Kadima. Wangi. Mukulu Kadima. Njagala kuntaasa. Kutaasa? Ye. Naye oyo boyogera mpola sikulya bulungi kutaasa ki? Kakati Mukulu Kadima. Nga bw'otumanyi. Nankwanibwa omusajja wange. Atubeerawo. Kale nga tetwakolangako bya kikulu nga bw'omanyi. Temwakolangako bya kikulu? Biriwe ebyokwegatta? Ebyo. Nga tubeerawo. Kakati kati nga ngamba olunaku lumu nga ngamba naye lwaki sigendako ewaani omulenzi wange. Omulenzi wamuyitaani? Omulenzi wange bamuyita Adamu. Kakati nga ngenda nali ngenze kumalayo weekend Mukulu Kadima. Weekend wagenda Friday Saturday? Nagenda ku Friday. Natuuka nga ngenda sawa zaali awo natuuka nfumba nkola ku bintu awo. Gwe gwali omulundi gw'okusoose ogendayo? Omulundi ogusoose kola nga nkola mirimu saa ziwerawo 6. 6 kyekiro? Ogw'ekiro tutandika okusinda ku mukwano ng'abantu. Era Mukulu Kadima lwali munzikiza. Sinda mukwano obunyogovu buyitirivu. Obunyogovu nga buyitirivu. Obudde bwali bwampewo? Bwampewo nga tuli awo munzikiza nga omanyi abaagalana. Mukulu Kadima ntambuza emikono. Bannange Mukulu Kadima omusajja gye yakulira tewaali basezi. Kiki? Omusajja nga yakula neŋŋuma neŋŋamba akanjira ŋŋuma nkanika okwegumya nze kaninga amagi guma ngenda okuwulira bannange nanfa buli lwenkwatako bwe nti nga nzigwawo nga mpulira sikyasa. Nga tokyassa? Nga sikyassa. Kakati sinna kutegeera bulungi. Oŋŋamba lwakula tewaali musezi omusajja nga kiki? Mukulu Kadima omusajja yali yabala ebitundu by'ekyama. Kakati wakola otya? Nagenda owulira sikyassa nga mpulira sikyawera neŋŋamba kanimba omusajja ono nemulimba nti njagala gendako mu kyotiko nenfuluma bulungi Mukulu Kadima nayita mangi nempikawo mu buzigozigo nempika mu buzigozigo nga nnoonya maini wantya ku maini saawa nno eziri 6 gwa kiro nampita ayita mu buzigo nga ntandika nga Mukama nnyamba ngwa ku maini saa zigenda owera 8 Mukulu Kadima nga ali wange mu nju. Wadduka? Naddukayo. Kati wamulimba otya? Namugamba njagala gendako mu manju. Mukama nanyamba ne manju nina kufuluma bweru. Nga ngenda nayita mu buyisi. Okay, kakati Magi wanje kakati kiki? Njagala ontaase kuba munnange nali nagenda n'ebintu byange nali ngeze kumalayo weekend namba naye nalekayo essimu yange nali njiguze ssente nnyingi. Essimu yange gye njagala Mukulu Kadima. Essimu yange yali ya mitwalo 7. Lwaki tomukubira n'agikuwa? Mukulu Kadima nze njagala bannenze sola kudda wuwe. Akati eno gy'okubiddeko yaani? Eno ya mukwano gwaye Mukulu Kadima. Saa zino sirina essimu yange nagigula bbeeyi esinga okunnuma. Nagirekayo nga sirina we nnyinza gijjayo byonna nalekayo naye nze nsinga kwagala ssimu yange. Simu yo toddangayo kugamba nti oba kanzireyo. Saagala banenze n'omulabako kati ntya bale ekkubo lyennyini eridde ewuwe mpulira saagala yadde okuddamu okukwata olwo oluguudo. Yaani? Adamu. Kati oyagala tumukubire tu. Kati ennamba yeeyo Adamu wagijjeewa kuba ndabako wano ennamba ya erinnya Adamu ku ssimu. Nga omanyi omukwano munnange twatuludde nga twekwana ennamba era oba olina ogikwata mu mutwe. Obadde ogirina? Ekintaasizza kyokka. Oyagala ssimu yo walekayo kinaki? Njagala ssimu ebirala byonna tampa. Njagala ssimu yange. Kale. Nga walaba. Natuukako. Mzee Adam.
Wanji sebo. Jebaleko. Ada sebo. Yes sebo obulamu bulungi. Yes sebo njagala ko nani ono sebo. Nze bampita Kadima na mayanja ne Kabogoza. Tukubidde okuva wano ku beeti sebo. Waliwo omukyala atutumye. Omukyala? Waliwo omukyala atutumye mukyala muwala. Mukyala kyo. Bamuyita Magi? Magi? Bamuyita Magi atugambye nti aliko omwagalwawo ne mweyagalako simanya mweyagalako ebbanga awo n'ajjako n'ewuwo. Magi ki? Atugambye nti ye Magi? Magi? Wanje? Kyoyogerako naye ati akutegeere. Adam. Waji? Jebaleko sebo. Kaina Magi? Wanje? So kuleke Magi. Mbadde buli ky'okunoonya mwana gwe. Linda okimanyi nno mbadde ku bunkenke ate nze kyokoleki waŋŋamba ntofuna bufubi saazali okay Adam kati nze kanjogere naawe kakati bagge atugambye nti yava ewo kiro sawa musanvu muli naye tuli naye linda oma nsegula bambadde ku bunkenke okiwulira Magi yafuma saa musanvu ogwekyo okiwulira nembeerawo nga ninda nezola saa 8 9 paka lebwakya ate Magi obaafunye buzibu oba yagudde mu bayayira bakayonda saabite ate siddaga nti oba wafu obinnyo nti oba atambudde nawoga mu bayayi okay kakati Adam kakati bwe yagenda yalekawo ebintu byawo atugambye essimu naki nessimu yalekawo essimu awo mpya naye saagala nze kasawa mpe essimu yange yokka kakati abadde ayagala ssimu ye siganye kati essimu bajja yagala ikuba yo kituufu mpya era eri wano kati nkola ntya nedda njagala ogifunire wa boda yabagindeetera kola woti Magi Adamu nedda njagala onyamba essimu yange ginteere ku wa boda sina buzibu nawe jangu okima essimu kubanga agindekitono kiki jangu okikime Adamu nedda nyamba kimu onteere essimu yange ku wa boda agindeetere kiro atikati wa boda namwesiga ekyokulekula woti wakitujja n'ogikima omuwe ngenda bagenda kuwa ennamba y'essimu gy'oba omuwa okay Adam waji yayagala simu ogifunire gwogiwa kwate essimu yange oginteera owa boda ng'ogiwa wa boda sesiga wa boda nakati Magi nakula kibuzibu Adamu nedda obulamu bwange mbwagala okusinga nedda njagala nnyo obulamu bwange okusinga natwekebeza HIV emirundi 3 era ebiseera zino gisa nga tuli negative ate buzibu ki obulamu bwange bwensinga okwagala naawe kiki sigaze essimu sika ssimu atagyeko avuddeko kakati anti kakati omuwala muweereza essimu ye ku booda obuzibu ye girlfriend gwosoose okuba naye kakati naye nga olinako girlfriend eri yakikola ekyo n'adduka ali omu yekka ono Magi oba aliwo n'omulala waliwo omulala omu yekka bwe babiri nga badduka ono gwe gwali kugenda osooka okwegatta nse kati kankubulire mmaze ebbanga ddene myezi 6 okiya nesijja kwima n'oluwombo lwenye sirujja nkuwadde kati watulatutuusa ku nsonga ate adduka misinde naye gwe bagamba bati oba olina ekizibu kyati muzeeyi oli otya mu kikula kyo eky'obuntu gwe ng'omusajja okuwerako mpera oli musajja w'amaanyi ngwanguli nange ndi musajja ngwanguli naye kakasa kakati abantu osooka bagamba nti oli ngwanguli bogenda okwagala era ng'obonye ndi omusajja olina okwaga nti ndi musajja w'amaanyi nange neekakaza ndi musajja w'amaanyi neewulira nange muli nkyewulira ng'omanyi nti bagenda siima siina nnyo byakugamba byeka bye bibaddusa weetereeze ate nga n'abasikazi abalebe baagala ekyo towuli awo nga baga nti abantu baagala muntu awera kale ssebo kakati katukuleke kati simu nsekazi anti tetumanyi kati kyakkola kuba omuwala agambye ogimuweereza owa booda angankubye obaana bayagala agikima kale ssebo kale mubeere bulungi kima baba yagadde
Sajja lyera. Sasa ujigenze jitya ne kadima. Mama yanja. Ne ankukabugusa. Kuchenda mukaga katonyeze 3 beat fama. Ekintabuli ky'omuziki. Kale, kyokka nange enseno sinyangu. BFM. Esebo. Filipe kamwano ziobo. Obiwulidde. Adamu afuusa Adamu. Adamu yazigidi. Wanji? Mwami kadima ne anko namayanja. Hey. Neko jange kawogozo w'engongo manyi munanga ab'engongo bebanzala nze kamulegera Godfrey musayi gwa Yesu Kristo ndieno bujumba seste. Naye munanga abakyala ebyo baagala kati eyo tiyali dduse kwegamba yaseza n'omwagalo wawe ne bafuna eddagala. Webale. Aganye kimasimu ya nsanvu ng'owooza ddagala. Wanji? Kadima. Esebo. Sebali kuweereza. Kale munaffe. Ze manager Umaro ndi kugaluga stage esooka. Kati magi. Emisinde ntoza nayo kakati wali akyadduka. Omutima gumu. Manager Umaro wali. Kale birungi. Yenze birungi ebuhambo kadima. Gwe mukazi tugambe. Naye mutuufu omukazi ye mutuufu. Omusajja yetereza agenda afune bamukendeezeemu. Onoonya ejjambi yeekutema n'ebula. Wanji? Esebo? Kale? Lule Godfrey? Ekyamazima kumwenda Mtyana Road. Banna omwalo yaliyo ekituufu yaliyo kanadduka. Yagamba tajja bisobola. Webali nnyo Lule, webalire ddala okubanga mukwano oteesezza bulungi nnyo. BFM. Kadima. Wanji boss. Webali kuweereza sebo. Nkale. Mpija boss kandi wano Semuto. Owaye kyotasobola okireka. Kyala yali mutuufu. Nkale, webali nnyo munaffe webali ddala. Mwena bannaffe mwala okubanga mbadde mutuwuliriza. Yenze Abdul Tebukoza Kadima. Nze Namanja Priscilla. Nange ankukabogoza sana obunaka bululu from Luwe. Ngenda kuyingirawo n'ennyimba mwenda zisinga okwokya mu kibimba musule bulungi.